to bendi yoki na kimia ola congolais te o se retrouvé na armée congolais ndenge nini bon ndenge na se retrouvé na armée congolais nena so bani tangu na kolaka na 2014 na zaraka na 16 na koti musala soda akoti ngaka ndenge wana ape na ebagate pona kota kutu na pesa na mbongo 5000 francs pona banda kolinga musala soda mingi mena eba kanzela ngote na ebagate ke komela ngana nivo siko tangu na kota wana 2014 tomata to yena kishasa komela kishasa toke maluku maluku to sali defile Sisi défilé to ye awa na lieutenant ni na tribune en face na tribune wana na wana chef de l'état congolais Zaginan Ezaki Kabila fils Ezaki Kabila fils chef d'état major Zaki de Deto chef d'état major Zaki de Deto en 2014 Leo ye ou comme souda na kenda kitona na sali formation kenda kitona sali formation bambangu banini acha mungu te gwe mukwanu gwafe atugoberera iranga kujukiza anti subscribe updates okuva mu gwanga area Democratic Republic of Congo ngo kulanagana kuchage na maso wakati wabayekera ba M23 ne amaje aga FADAC FDRL coalition iranga banobona bakwatagana okulwanyisa abayekera aba M23 wetuogerera abayekera bano aba M23 bawambye ekitundu ekimanyiddwa nga Kirima mu gwanga lino eya Democratic Republic of Congo era kigambibwa nti abayekera bano bongedde okuwamba ebibuga ebyenjawulo mu gwanga lino erya DRC ngokulwanagana kuno kugenda maso ate abantu ababadde babeera mu bitundu ebya Kirima ne Nyanzale kigambibwa nti abantu bano bagenze maso n'okubanga badduka mu maka gaabwe olw'ensonga nti okulwanagana nate kubaluseewo wakati w'abayekera aba M23 n'abayekera aba FDRL abayekera bana ba FDRL nga bakwatagana n'amaje aga FADAC kigambibwa nti bano bagenze maso n'okubanga bakola olulumba kubayekera bano aba M23 era kigambibwa nti abantu bano abasula mu bitundu ebya Kirima bonge okubanga basituramu ebyanguwa ne badduka mu bitundu bino okulabanga bataasa obulamu bwabwe okulanagana kuno nga kucha genda maso yo government yegwanga erya Democratic Republic of Congo atena bakubako kyeyogera ku nsonga ezokubanga abayimiriza okulanagana wakati wabayekera bana ba M23 era n'okuteesa n'abayekera bano aba M23 president yegwanga lino erya DRC His Excellency President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yavayo na gama nti ye ayagala kuteesa ne president yegwanga erya Rwanda Paul Kagame era na gama nti tajja kukiriza kuteesa n'abayekera bano aba M23 wabula nga wetwogera kati President Paul Kagame yeta nabakubako kyayogera kukuteesa ne President yegwanga erya Democratic Republic of Congo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo abayekera bano aba M23 nate bongedde okuwamba ebibuga ebyenjawulo wabula kigambibwa nti abayekera bano bawambyeko ebitundu ebirala nga tebana bakuyingira kuwamba ekibuga kino ekya Kirima era kigambibwa nti abayekera bano aba M23 bakyalemeddeko bagamba nti bajja kuwamba eggwanga erya Democratic Republic of Congo